It is never too late. Okitegeere? It is never too late. Oina bana mukaga kuli mwana bomugulira yo mugabo gwe ngomanya bikakati mutegese asoma ate mutegekedde. Tebereza ngabwe munabye mu ngalo ne bagamba nti nyame yisi. Omazo kwesunga bakugambye mbuze ewoma, omazo kunaba mu ngalo ekoze etya? Kati awo bokola biki? So osomesa omwana nze namala university nga na first class mass communication. First class degree. Nenzira ku boda mwenajja miliyoni 10 ezasooka mu bulamu bwange. Naye nga nsina first what? Kati muzeeyi yantegeka bulungi. Naye teyantegekera. Yanaza mu ngalo emmere n'agiyiwa. Ate ye neyeekubira mu ngalo, nkoze omulimu. Ngeera nammwe bwe mukola. Musomeseza abaki? Abaana. So kakati tugenda kuba ne Annual General Assembly, AGM, tugenda kuba nayo ndowooza mu January. Kubanga lwe tukuza emyaka 13. Era buli alina ebiteeso tubyaniriza kasita oba mmemba. Twagala kulonchinga factory yaffe. Bye twetaaga byonna ebisinga biri in place. So twagala ogironchinga abalina ba technician, abalina ba engineer, mubasembeze kumpi. Ne CV zaabwe zisembere kumpi. Bagenda okufuna ebirimu wano naye tusooka n'abammemba. Oke tulowooze ku ba investor. So embuzi eziri wano ezisinga za mwaka tewali mbuzi eweza myaka ebiri. Yes, olw'ensonga nti ze sente zaffe ze tukola tutya? Ze tuyina. Embuzi egenze mu myaka esatu okujjako nga tugitundiddemu average naye bwe tuba tugiguza bano abalaalo abagenda okulunda. Tuyina ba active farmers. Nga mwe bwe mwagula ne muzireka wano, waliwo abaagula ne bakola batya? Ne batwala. Kati gwe package bbiri olondako. Bw'oba olinayo ekitaka kyekyo, mwagala kikubamu project. Abaami bwe bali wano, tukuwaayo omwami omu, n'agenda nakwatamu emyezi ebiri, n'akola ki? N'akoma waleka training za abaana, myezi ebiri gikumala. Twalonchi nze jjo kusazide. Abeetaba mu kalulu baliwa. Ono nsikire ono. Akalulu ka gwe bityo. Nupu nayo wejeri. Era tekibagaana kuba na office. So mugume emitima. Naye kye njagala okutegeeza olunaku omukyala omukisa guba mukisa. Omukyala yali mu America. Teyali na ku TV, fe twamukubira ki? Esimu ng'awangu. So kakati omukyala oyo yawangula naye bwe yawangula twalonchinga kye bayita Agri-business skilling scheme. ASS, Agri-business skilling scheme. Nga twetaaga. Gw'oyinza okuba oli eyo mulimu abantu abali eyo nga temulina mirimu. Naye ng'ekyamazima mulina bingi bye musobola okukola. Nga temuvudde na Kampala kujja kubeera ki? Eno. Waliwo bye tusobola okusomeseza e Kampala n'obikolera ki? E Kampala. Ate waliwo ne bye tusobola okusomeseza eno. Naawe n'ogenda mu kyalo ewamwe n'obikolera ki? N'obikolera eyo. Waliwo abagenda okulitayalinga. Kuba nze nkola manyi nti myaka nga abiri okuva kati ngenda kuba sikyalina mugaso gw'amaanyi. Ngenda kuva mugaso gutandise okukendeera. So ntandise okukola nange ebinaakaddiirako. So twagala tukusikiringe. Si mu kufuna bukugu bwa kulunda mbuzi, si mu kufuna bukugu bwa kulima bwokka, wabula kubala katale. Kubanga bulijjo tugamba abalimi nti nga tonayingira projekiti ya mbuzi sooka obale ntunda wa. Oleme kusooka kulunda oba kulima nnyaanya, then ononye gy'ozitunda. Sooka obale akatale, nzitwala mu katale ki? Bw'omala okubala akatale, kyetaagisa ki? Odde ku mapu. Agri-business, tetugenda kusomesa agriculture. Tugenda kusomesa agri-business. So yini teke soka egenda kuba ya holiday kuba tutagetinga nnyo okusinga abaana bammwe. Abaana bajje basome mu holiday emyezi ebiri omwezi gumu. Ayagala okusoma embuzi ajje, ayagala okusoma okulima ajje. Deni n'ayagala okusoma bukya bwe bakola urban farming. Olimira otye waka. Kafunda 5-10, 2-3, olundiramu otya oba olimiramu otya. So, osobola okukola embuzi z'amata n'otandika okutunda. Lita y'amata tugisuubula nusu kanaana.
netujitunde mitwale ebiri ejjamani. So singa oba nayo kati esaa weno oli muki oli mugagga bw'obanga olina lita y'amata waliwo omukyala wano bamuyita purity agapaakinga nogapaakinga naye kati tugamumazeeko naffe tuli mu kukola kugundi system twagala tukuleete naawe osobole okubanga oteekamu nakugambako projekiti yente nayo gyeri eyo yegenda kube tufuniza n'akasente buli muki buli mwezi obeeranga ali ku musaala kubanga amatatuka mabulisho buli lunaku so tuli mu kukola final touches kati ebyo byonna tuzoola okubikusomesa ne tupasinga on the information gwenga omwana wo kye yeetaaga kwe kufuna sente z'emmere mpozi wabanga ayagala certificate afune sente za accreditation waliwo ayagala okusoma afune bufunyi maki kati nze seetaaga certificate nze nganze era sina certificate mu byakulima nekyenkakasa kiri kimu abampita tebagimbuuza nabadde China omwezi ogw'omwenda for 2 weeks two good weeks nga buli lunaku ssatu bateekwa okumpa dola 10 buli lunaku ssatu basasudde tiketi visa nyonyi byonna hotel motoka naye ng'ekintu tendimu ku kigambo kyaki kya mbuzi kyengenza okusomesa finally nze nali senyumiriza nnyo mu sente naye the fact that for how I let him into a the fact that we are also exporting something. There. Yeah. Yes, sir. Dinape, kare, watiri, kare. Neo vandi ngambe jangoro so mese kubuherehere. Nabo at least wa ulidenti waluo cheva kolachi. Cheva tuweta agako. Mwakusa jabu no vowete geleza wunabu tugabu. Chekuli kazungu. Wunabu chi? Chekuli kaini. Hey. Kala yawe ntufu lwakubanti kati olumu t-shirt za mwetezi wijayo. Nendo za katibata ndikoteka wezi kala. So, oleba, bwona buchi? Ate kuka wano mu East Africa, mu Uganda. So, tuagala tutavarensi. Kati echiloto chita nisokola chi. Okukua atikako. So, mulimu wa mtu ngateweta aga certificate. Certificate inache ekuyamba. Ekuyamba kugenda kusaba mulimu wachi. Wakati nzitiku. Sima njina uvane certificate. Transcript zango wazi kwa. Banga naita na isimanyi wazizi. Ne nzeetaga. Nzeetaza achikani mazizi. Kubanga bie nina mkumpi. Ebi mfude chendi. Ate sinamu certificate. Kata tebi nina mu certificate. Tebi nina nyoma mlamuwa jivikulachi. So, avana. Nga tuwa somesa. Mubongene mawekateka ye chigamo. Tivyo musomesa vidi irelevant.